as president when president yenze na inesita mama bana dawa. Oh, congratulations president. One down, do you copy? Yeah, one down of Fande Muleti. Hii katutudemu tulaweye wagale ila tuaha. Hii kasta ojiraba katitugenda kuchima abantu mwena. Tubazene jimuli okuronda kugende. Soya lingegende. Tuwabagambe bintu bili under plan. We are working entirely with the government parastatals. Tukola gana ni government parastatals. Meaning CID. Meaning ISO. ESO. Internal security. UPDF, police, CID. Kati wengu gambali jesta linga mchini echivina. Mba nkuyamba nsovulo kuja yo. Nga baku kute. Kati wengu baku kute. Deserter, no passport, illegal, immigrant, oli illegal. Omuntu ali illegal tavana mchitanda mweye basi. Oli illegal ngotandika kugira yogira. One down. Kati umulala nawe tandika. One down, no mula la kolachi, tandika. Atewe malola ila kumukaga. Naba abali munsize bewa, we shall reach them. We shall, we are the national resistance movement. We shall reach them. Nenga kutude topic eriku bloggers association. Tuba gambe chintu chimu. Tokola mauli la mafu. Tobugumi ya nonyiga life. Tukole nsovinga toina association ni muovude. Chijia kukwasa. Abama teka wakufune. Owengo uweruwa nako weka. Kati oyogu wakute. Senga yeli jastaringa. Senga kati mnyamba de. Drone yesimbo de. Ngenze mulu wanili ya lwa dembe. Ni simumanyi. Simumanyi talimu bloggers association. Na uli ya penga agamba baine yawe. Kati penge ya ino mujayo. Chisi chiwante ainzo kwa unakuru jiru na ali wansi wa kaplet. Agenda kwa ya guys, ate msobola, era msobola balumbe. Te msobola, awa balumbe msobola. Zinga mzi jawa, neta inza ganti, ngenda li nyenyo njinti wa ngende, mruwani li tasobola. Taina manyi, meaning ita. It is the final channel, be in the know. Ebya lumbuye, orwa lero vye vifuza mauli. Isi maolaxis, awangu de obwa presidenti waba buroga mu Uganda. Oboli buroga ngogendo kupostinga ngo mukubiro mugamba jeja ichuli. Chino chipostinge, nga jeja ituli agamba, chipostinge. Edo bloggers association. Na bagamba sija jirwanyisa, wade sijirimu. Na ye, zeche manyi ku social media is a free ground irwanyisa mainstream media. Kati woba fuse president ate kusensharinga bino bigenda ku social media. Awonda kulabanga iringa na yegendo foka mainstream media. Anyway, katuchirabe buli chintu chiwa benefit of doubt. Yeja ichuli wuno na ayina byayogera. Kamubawe, abanyonyole ku byalumbuye ni ku byoba president we. Kuda final channel kwa uchari, amawega kutusuwa kwa Dreamline Pictures 256 pack. Furo kuwe vifananyi, wamune Care Garden Grove College, esomereryo murembe, S1, S5 genda yo, oja kungamba antizanero wanzi giri esomero kati endi wakabi. Dreamline, uobero ino mukoro gwona kuwe namba ya Franka, Buffy Depate, photoshoot, kwa anjula kuchara, bulichimu, kuwa Dreamline Pictures 256 waka furo vifananyi. Kuda final channel kwa uli, yeja ichuli u. Chigula luji chitandise. Chigula luji chikoze chi. Chitandise. Muntagi ingile tibu habulwa. Tiba isirwa. Mutabani wakale chezi. Muntagi ingile BBC. Muntagi ingile yabe mengo. Muntagi ingile katikilo. Tutandise. Nawe nasubi za. Tiziba sawa bili mbanzi ze. Nenchalako. Mubufofo we mengo. Mbala msizaba zana. Na habasine saba zana. Chigwaluzi titanse. Botunuli ya spiti ya Museveni, si ya aliwo. Museveni ya fa. Museveni si yoyo. Museveni gubale ese malobozi. Era, mbabuli da, temengu kabaka taliyo. Mayega, omufula ntuso, atula kunto. Mane yane e.
me kati awoloma ababadde bamuwaga bonna ba era musomero mpozi nga totolo tukolanga kofujjo mukola bangi naye babakwata beba gogo bakuttemu gwomanya kati kiggula luggi era njagala bategeeza gavumenti ya tibu habuwa tibu asiruwa mutabani waka lechezi teina angeriye na jeza kuja mtu wantu wona mbabuli wa mkajewa wa mwebo na mwge notesa anga duroni za angeza huse wanda ilazi statement ya Adam State House wademo meeting kataha Museveni Muhoozi na Museveni abantu masatu binibi batese za wamanga umukuru tibu habuwa Kalechezi mutabani wa kalechezi mutabani wa kalechezi bagambye ekintu kimu ti Bobi Wine wakuttibwa kusawes puliriza bulungi Bobi Wine obuto bagenda buletera ku kinyonyi kigenda kubuuka kijje magere kibuuba okuluggi era njagala otegeeza mwenna security ya Noop abalinanye omukulu Robert Kyagulanyi mumutegeeze tasula waka tewaba omukulembeze wa Nuupu yenna asula ewaka amakaaga mmwe baagataddeko dda surveillance funawo osula oba mu kitooke oba mu nnimiro togeza ne weebikka ku mufaliso gwonna togeza ne weebaka ku mufaliso emifaliso gyonna bagiinamu tracking advice awafo okusula we wano tandise omuntu yenna owa Nuupu sula mu bitooke sula mu myala togeza no sula ekitemu eno no information njagala mu ntagingira abakola ku ofisi za Noop ne Kamocha nabategeeza nti nga muli e Kamocha nga mugenda okunyumya meeting yonna essimu za mwezo na muziteke mu flight mode temu ampuliriza kubanga we mutaziteka mu flight mode wali wakantu kemu kakali musimu tibu habulwa kiyateka muna abazungu nga utateka flight mode meeting iso nasi tekede ne mugana mula bebize viva tukako omutu ye nana afuna sente za nabanja nga wanopu nkulabula lirugendo okubalu sembie yoro togeza no wandi ike namba yonti wakuweleze kwa sente za Noopu manya sente za nabanja eyo diversion eyo diversion binabyo nabyo mulabe byashira gashumba okwagala Rikimani mutake diversion yaleso obutwa shira gashumba era Rikimani yaze ne mpingu babadde mu plan ne musirichi ezo zimboze mugendo tandika chobola banga pate yabadde ttake ningejidde ko banda mani abo naba kiyeza babadde baze kulondola lumbu ye kwe kukwatibwa kwe tandika ekigula luji kakati zibadde sawa mukagaze nnini Idroni zange ne zingamba nti muwalawa w'omulundi n'abakoba gwe ayina okuyitibwa n'abakoba naye nga baamufuula n'abakoba yakulembeddemu operation ey'okulaba nti buli muntu wa Noop w'oli olondoolebwa n'abakoba njagala okugamba toli muganda oli mulundi bazadde bo baava kisangaani Nebatula omanyo obwongo bw'omunga nebatula mbanage yakalo bayigiriza videographe ne photographe Museveni gwe mulaba yayogedde si Museveni babadde babateredewo recording nga Museveni ali walala Museveni si yoyo tunulire eno kateni akugamba nakola mbakadde omulala atunda nsawo taina intelligence tasobanga ku intelligence ne batula ama we bale nyato oli aticha ama ticho limutu ama ticho yogedde nsonga sala sajja kabaka ekimulu masi alaje oyo si sala sajja kabaka yafa mayega okoze kingi nyo mumpende mayego omulundi eyajja okusanyawo obuganda Dumbu yali nga kitabani kya Nadduli kino kijjaka n'ekyogutwe amayuga amanene w'ekiti beba mu but ebyo byonna bibaako ekkomo nabagamba
Kastobe lango uli activist nga weli mbi mblogi nga uli kuchintu chimu. Bitu ukane vikugwa kwa katoyo vyari vya mugwa kodevi ukugira. Aina kwesi wako chintu chimu nga chino chino chiri nge juni chwa ita katongo. Anange, ije katongo ya sana ku. Ya lana tegeta, lese ni babu eni ya lakaranya. Eleku wanya lakaranya, ya kendo kusaka. Anange, lese ni babu eni, alia ya lese katongo ya sana ku. Never to allow Kati. In this, how can I waste time? No, to. Jaria ya galawa emo pine bugana katalo zaka korenga segiri nyavega buluna kwa embele nyavibu bobu wa ilo hey anundangyo vila sanafu bobu wa ini ya president wa blonde bobu wa ini president wa blonde na wazungu wa jeli mimi nye tokezano wa ulilanga asilisa na weunya nje katongo na mimina sanafu katongo le nja galu kula gula ojano nya uomile nsanafu ngate wali. Ojano nyawo no nyatwe nensana fujo miro jajino nyekubule. Let me tell you, time for jokes has ended. This is serious business now. Temwa ulianga mbagamba. Gwe, this is a new government and serious business. Njakukwata lwa dobozi biku interneti lwa kulabi kafane alinge ya lumu enjuchi yena ensingo ya mugwa mwenzo loza ine bango obwa ya lwale dokoli ntina yiyo ya yagalu ukugira nkuoninga sawe ziwe la mukaga ngabanonzi togeza ananga ida katuangole ominansi mbila sanafu babu zako. Kasta wesiba ku kintu erinnya limu abantu bali kowa. You have to come up with innovation. Zito inza kudawo kwogera bintu byebimu all the time. Nnai, president omulonde. President omulonde akuteka funo. Do you copy? One down, earless down, yeah, yes down. General, earless down. Do you have the captive? Yes, general. Confirm, we confirm. Do you copy? Copy, roger that. Hey, ngatabakitali wansi wantebe mudo wa ulira. Jali. Ne omuganda damoyo gire. Taina wayo gire. Damoyo gire. Damoyo gire. Damoyo gire. Damoyo gike kabaka. Ah, one down. Do you copy? One down. Do you copy? Yes, I copy, afande. Roger that. Kasto ulira. Ngo wede. Confirm. Suspect. Yeah, confirm suspect down, afande. You copy, or copy, roger that. Ah, mane yane emmi, togeza. Noza nyane chintu chivaita new swayadi ini president. Chintu president chimbala gajia. Make sure you have ability to defend yourself. Now, I want to ask all of you, our devasamwa samana ye, do you have good manners? Do you have good lawyers that money can buy? Mugenda bajao. Eya kwarura esiri de. Eya kwarura esiri de. Nse nkuburi ya. Tivi olo za lwachibe kweka. Tivi olo za lwachibe kweka. Ngate na webe njini ni webe kweka. Tap. One by one. Custom 7 ya gaa. Get them. We shall get them, sir. Fute tu nyoma mseveni. That's why. Batambi. Babloga mweko le momulimu. Mufunobu kulembeze. Mukola ganene parastato za government. Meaning, CID, police, standard police, unit, UPDF, SFC, land forces, ISO, ESO, DISO, MISO, WISO, FISO, kati, togeza no kole nsobi. Mwe neva sire queen, ya wadewa kuwate simu, simanyi nota nudu pictures. Do it at your own risk. Anto jakuwa atibwa.
Yes, tojia kudamu mesimani, babi simu yangu, nevajia. Get inside, get. We must bring sanity to this country. You like, you don't. Hende tu yigena nkomu nsiko kuruwa na bawa ansiji kwa labia ibu agara. Mwe mwure, mwe yambure, mwe seko wukowe kowe, mwe seke njala. Ewe na tu biwa kiliza in line with the abiding laws. Tetu gena nkomu nsiko. Tumale yobu la mwubu wafe. Tuje tu wako, mwje mwza njise dembe di toilet. Not at all. That's why we are fusing in leadership to every level and sector. Yee, kati ninoku just stimulating ngechi blogging nga jeno sali wali mu stimulating nga music temmainti jeno ali mu stimulating nga music tino simanyi mutima nko birambo an setting gwe mutima oli fala toyinza setting ayisi ba wali otambuddewa mbadde mu season nazo nagwe mutima ako ali nge oli mumpi nge juni nga nawo setting anze oli fala njoko mawonku tero obukolwa bukuyise bubi nnyo togezanga kono manyira togezanga kono manyira gwe mutima mbo yizo okunsetinga the siri mwana wa mama njoku teka mu obukolwa ojjo tuka ku muzigo gonga totambula kati ke wasaze wonte ebyo olimu kati nange byendi mu odanga muno nsanga no manyira tina kumanyira tuddemu twesanga ogenda tegeera nti nze sinze gwe kamanyira kankubira obusima mbisimanyi jena akuyite guru ndi mwana wa jeno manyira bampi banno toddanga mukumanyira ochuli degwe kamutima tulooza mbundo mbadde wenseka no mundu tulooza mbo mbasimanyi kichali nakula badane ba enemy bange nga bave yolanda ni toddanga mukumanyira mbu onkubira simu kubira mamao Nsimanya isima. Abantu abampi baba ambiridde. Kalinga juni nako kalieri misima. Ana kyete guru. Yitayo mamao. Toddanga mukumanyira. Era wonda babere eri nange mbere eno. Period. Ndozoloze ngeri je kusanze ko ne kamilione tusekase kam. Olowoza tumanyige ntina kyenkumanyiko nechi. Sirina nga ne bwofa siwulira muwadde. Sina wadde the most because there is nothing I know about you. Tone manyiza toddanga mukunkubira simu. Siri mwana wa mama usikuina ako Luganda. Ichuulira. Kali yeye guru. Mwela. Mesima yesi marinyo je guru. Nzo mpita dati chipu mbubanga mbubu gabiri nyo je guru nenzija. Mbusima nyi. Mbukata dopo la. Mbujisima wa. Ngo manyira kampi gwe. Wakafa corona. Toddanga mukumanyira. Nze sirina njaleyo. Gendo manyire Buganda bu. Ate nkugambi. Njokuteekamu obukolwa. Ojja tegeera. Ojja kukae utuke kange mpale ozikutte mu ngalo. Toddanga mugwe kamutima. Simanyi kamutimanyi mutima. Simanyi manage. Omanage ingachi. Sia. Kalieri. Kalo ozambu. Wekawe guru. Ntize sina bantu guru. Mukansetti ngingate wali amanyi. Mube nyini mwotu de e guru. Era mwe mujova nkubira ambulire ekigenda maso ochuulye chomvula mbadde mu nkubira kubira mwe nna mwagala ku nseti nga mumpita musiru nze isiba nze nseka no mtu nenga sina kyenkumanyiko tolowooza nti nina kyenkumanyiko gwe kamutima na manyirwa bulimbwa mukuba kali gulu kalowozoloka kali muguru gulu lya tomanyire lero kuva no lwalera atenze isime byange tebiggwa Kastana tegede nti wabaddo ya gala kunsetinga. Ngendo kusetinga. Njagala bakube emigo kumuzigogo. Ogende kuchitanda. Jijia kubaja chitanda. Soba secho na kule meza mu ICU nga jobera waunga. Tewete kaono roza mbuwa. Wakaja wanomukampala msiru fala. Wakaja. Wakaja chovola wabulisa obera. Olimungwa waza kamilio. Nalaba daka milio ni daa. Waka jachovula woyino kubera mumpale zoti. Neye toyina choinza kukola honga. Wadenemu kama uka milioni wali. Toyina choinza kukola honga. Mkubuli da. Koma we guru ogenda kulaba. Tunalaba. Koma we guru ogenda laba chigendo bera wano mukampala. Eee. Ojava angalu umbu ye ERS. Omwana bamusaza amatu. Nakugamba government. Zina amu zezenja ulatesenga abadde Kagame. Singa abadde Kagame
Bandi gaye bugaye mu Istanbul eh tusanze omuntu yebasowali alanna mibali bakuba bakuba jalla jalalu naye kyenjagala okukakasa kiri kintu kimu mu byonna by'okola be calculative tuwetwala for granted ogenda lumbuye ne weerabira nti nagamba take is sick man of Europe take nsinafu sinafu kyokka njavu abatake babeera mu nsi za Europe gye bafuna obutunzi nagamba take bakola ekintu kimu kyokka balya kababu kababu ye kabuyi nkabuyi nga gw'olaba owente kati kababu aba kabuyi waŋŋamiya balya kababu na pizza bye byokka bye bakola nako kukusa mmotoka kubba bintu bijja guliisi biyingiza take gy'emirimu gyabwe kubanga take eri niyali mu Europe and halfway Europe halfway not bye bakola tewali mukyoyoyoza tugambu nze siyinga abantu b'ettake munansonyiwa nenze siyinza genda ttake n'okukyalirayo obukyali nze neewunya nze siyinza kukola pate ttake tukuba nze mbeera nnyo n'abateke kati ate mbazoleya nnyo siyinza genda sifiringa na comfortable bera nti nzikyakalira wali battake I don't tobula ne kapenge bipate tekabigenda mukubanga estudeni omuntu bakubulyalira nti oli mu pate y'abatake simanyi ogenze ettake lya happy tewali happiness tewali nze ne cruise ze mmanyisize ezo naye nga nasanyukiddeko nnyo muganda wange biki lwakuba nagenze okulaba oli mu ddwaliro oliki you should stop partying sire kitegeeza gwe nanyini pate ebintu obirabye ejeemyenge obira najye naye atera you drink yourself sire n'otuuka nti bisimayi bakututte mu ddwaliro.